amataka gamwe gafiride musimu obufumbo bwamwe bufiride musimu obuweleza bwamwe bufiride musimu amagenda gamwe gafiride musimu lwansongemu walemo okutegeera nti esimu otekwa jigendako olw'ebintu ebikugattako kati gwe wayonooneka ogibeerako n'oyonoona n'ebiseera ebyokulowooza ebyokkola n'obeera ku simu. Nze ku simu eyange wabeere Facebook, wabeere TikTok, wabeere WhatsApp, nina ebintu bisatu byokka bye bijja ku simu yange: enjiri, ebinoonyerezebwa n'ebyafaayo. Bisatu. Era abantu abakola research abo bokka be bayiika ku simu yange. N'ebyafaayo, historical people. Kati ebisigadde gwe ne bw'obikola ewange tebijja. Kubanga simu eyange yina ebigendererwa ebikulu. Era kasitambira abanga nnyiga not interested tebiri dda. Naye gwe buli kasasira ajja kuyiyo. Noseka, nosanyuka. Naye nga future yegenda. Ne bana ba Katonda muyina ebyokkola. Sitaani alime bazanyirako nga balowoozesa nti muliwo buba. Abantu nga bayiyo oteekwa okuba omuyiiya. Abantu nga bakola ebintu ebipya oteekwa okukola ebipya. Bana ba Katonda, ne bw'oba mulokole ng'oli wano, nkwegayiridde leka kwesittala. Erinnya Yesu lyebazibwe. Waliwo mmanja wano? Bw'oba gy'oli ng'ommanja sinna kusasula, tonneesittalako, nzija. Ategedde gamba amina. Bila Yesu waffe Kalonda ziri mu bire. Mu nsi muno toteekwa kwesittala. Ate naawe yeesittaza abantu, koma. Kubanga kya bulabe omuntu ogenda mu geyeena n'omusanga mu geyeena ng'ekyamwesittaza yeggwe. Kubanga tomanyi ayinza okuba tannakula. Njagala kumaliriza eddakiika zino ezimpeereddwa nga nzikozeseza bulungi. Nga mbagamba bwe nti zino z'ennaku buli abadde yeesittala ogolokoke omutwe nga tebannakutemako. Mwandibadde bamaanyi famire yammwe singa temweyawula olw'okwesittala. Famire ebeera y'amaanyi nga muli wamu. Teriyo famire esobola kuba y'amaanyi nga mwawukanye. Mu Matayo sura 12 Yesu yayogera n'agamba bw'ati, olunyiri lwerabiddemu katono. N'agamba ani ayinza okunyaga ow'amaanyi okugyako ng'amaze okumusiba n'alyoka atwala eby'obugagga bwe? Era n'agamba nti setaani bw'aba yagoba setaani bagenda kwawukana. Naye bwe mba ngoba dayimooni olw'engalo ya Katonda, obulokozi bumaze okubajjira. Yesu ki kyakulaga? Nti bwe tubafe abaana ba Katonda tutandise okweyita emizimu, tumaze okwawukana. Naye kyandibadde eky'amagezi kwe kusibwa yatufuula emizimu n'okutufuulafuula n'okutunafuya, tumale omusiba tulyoke tunyaga obugagga bwaffe obuli mu nnyumba ye. Ekkanisa egolokoke. Bwe tugolokoka tugenda kuba b'amaanyi. Era waliwo omuntu ali wano ng'ekisobola okufuula ow'amaanyi y'oyo guweesittalako. Naweereddwa omukisa muwala wange wiiki eno yabadde awa obujulizi omunagamba bwe twale tusomesa ku kwesittala. N'agamba yayi ayina omuzadde eyamufuula taata we oba maama we, naye olunaku lumu yamwesittalako n'ebyakola n'abivaamu n'agenda ensi n'emukuba okumala emyaka. Tinaye amagezi ne gamuddamu. N'agamba naye bwe wali ne maama we obulamu bwali bulungi, ddayo. N'akomawo ng'oli ebintu akyayina obugagga weebuli. Era n'akomawo kati gy'ali akola bulungi, ayina omukisa, life egenda maaso. Osobola okwagala okwesittala omuntu ng'oyolooza ogenda mmulumya. Olunaku lumu twali tugenda Rwanda. Ebiseera ebyo oluguudo olwo olwahoima olwa Masaka Road lwaliko ebinnya. Tuba twakayisa nsanja, omusajja n'ajja n'akamotoka ng'adduka emisinde n'alyoka atukuba ekitaba. Fenne endabirwamu zonna ne ziddugala, emmotoka ebadde nnungi. Tugenda ku mbaga, emmotoka n'eddugala, ne tuwulira obusungu. Kati gwe nali naye n'angamba tumugobe. Twavugako mita za 3 n'aweta.
Nagenda nga atuse. Kati twali tusobola nokola accident naye nga gwetugoba ye atuse. Kati wululu wesitala ku muntu ye nga agenda awo. Hategede ikaya bakubira Yesu waffe engalo nga ziri mu bire. Maliriza nkugamba tewesitala bantu kumanga ne gye bakoma tomanyiiyo. Kama abawo omukisa.